yono ninsimbi kulisomesa abantu okwagala ensi yaabwe. Toyinza kusomesa muntu kwagala nsi ye naye nga n'olulimi lwe tulumwagazizza. Puloguraamu eri mu ggwanga y'ebyokusomesa abaana mu masomero ennimi zaffe ezaliraanwa teriimu. Abasajja Akubiriza abazadde musomese nnyo abaana. Abazadde muzzeemu abaana empisa, tujje empisa z'abaana abanaafuuka ensonga Ssekiboobo ab'enkya ziteekwa kuva waka. Abaana mubaggyeemu mukerenya afuuse ekizibu mu Buganda naddala bitundu eby'oku myalo. Abaana bambala bubi ne basikiriza basevuduvuto okukola obubenje ku baana baffe. Abazadde tubeegayiridde. Omwana bw'aba ayambala bubi tekamutenda nga bw'asibye ki bokisi. Abaana mbagambe waliwo ebitundu by'ekumbi ogenda olime ky'ekibonerezo. Omwana n'ava buto nga tayagala nakwata nkumbi okulima kibonerezo. Nekireeta obwavu mu maka gaffe omwana n'akula nga amanyi nti okulima ki njala. Kyo kye twagala mwe abantu abali ku ground era abaliraanye ebibira muweebwe obuvunaanyizibwa obw'okubizaawo. Musimbemu emiti mubere ba stakeholders after all mwe muba mubikuumye si kyo ekituluma. So tulina obunyivu bw'amaanyi mu nsonga eyo ey'ekibira naye we tunaatereeza awo bino ebiraba byonna bigenda kuba bikola ki biba biweddewo kuba teri gwe bagenda akawayirako wekavaawo tewali agenda kugamba kibira naye kaba wekali mwe beeyambisa ne bayita omwo gwe ne bamu eri ebugolobi ne bamuwa ekibira gwe n'ojja wano olwane naye leero n'olwana naye n'akulinda n'akulindamu omwezi waavu n'olwokuba nga abamu batwavuwazza. Twalina abantu abetwali tulowooza nti bazze otuzza engulu naye mukadde waffe nabo kye batuleseemu si kirungi. Twagala kuba waabira buwaabizi newankubadde bayinza okunyiiga nga bali eyo